Bannamakolero abasoba mu 1200 bakakasizza nga bagenda okwetaba mu mwoleso gwa Buganda Expo ogenda okubeera okuva ng'ennaku z'omwezi 16 paka 25 wano e Bulange Mengo. Omwoleso guno nga gwe mulundi ogwokusatu gugenda kubanga gwetabayako bannamakolero okuva wano mu Uganda ssaako n'abava ebweru w'eggwanga ogenda maaso n'ogwongeramu ebbugumu. Kwogera ku mukolo kwabadde kutongoleza Ssenkulu wa kampani ya Luba Events Moses Lubuulwa wano wasinzira National Uganda okugwettalira ennyo mu kuwagira enkola ey'ebintu ebikolebwa wano. Ku mukolo gwe gumu era Lubuulwa avuddeyo n'ategeeza ng'eno engeri yokka y'okutuukiriza obubaka obw'omukulembeze w'eggwanga bwe yavayo nga yogera n'abasuubuzi essira n'ateeka ku kuwagira okukola amakoli agafa ga kuno n'okkendeeza ebintu ebiva ebweru. Buy Uganda, build Uganda, buli muntu agenda okujja ng'oyoleseza wano jangu otunda ekintu kyo. Kubanga gw'omwoleso guno gugenda ku challenginga. Buy Uganda, build Uganda, guyina omu China, guyina omu Dutch, guyina omu na Kenya, guyina omu South Africa, guyina omu Tanzania. Kakati okwawukanako n'enkola yaffe ya Buy Uganda, build Uganda. Ne Buy Uganda nawe build Uganda kati jangu nga wenywezezza kubanga guno omwoleso gwa ku challenginga. Gwosi guno si gwa kisa nti gukwatiddwa omuntu waffe awaka ennaku Buy Uganda. Buy Uganda, build Uganda naffe kati yeno yessaawa naffe okulagako ne bannaffe abalala tukola ebintu ebirungi. So bw'otunuulira ebintu Uganda byekola bintu birungi nnyo wano we tugenda obipimira ku katale n'ebyaba China, ebyaba Dutch, ebye South Africa n'ebyensi endala kubanga omwoleso guleesa abantu okuva mu mawanga amalala. Ssentebe wa kampuni ya Luba Events Kiyega Constance Lwanga akakasiza nga bamaze okufulumya ate abakugu abagenda okuyambako mu kutunda omwoleso guno eri bannayuganda bonna ssaako n'okuweereza obuweereza obulungi. Leero tuteeketeekedde ab'ekizibita 1200 era emidaala tuyina emidaala 1200. So tusaba bannaffe mwenna obutafiika okubeera ng'ojja oguleka omudaala gwobeere nga oli safe. So aboolesi bagenda kuba emidaala giri emidaala 1200 era egyo emidaala gye tutunda gyokka. Omu ku kampuni eziza okwegatta ate ku basuubuzi bano mu Mitego Ssentongo ategeezezza nga bali mu kwanaganya minisitule ey'ebyobusuubuzi enegenda okuvaayo okuleeta gavumenti ya wakati bakwatagame ne gavumenti ya Buganda okulaba ng'omukolo guno gugenda mu maaso. So njagala nkubiriza bannayuganda ku mulundi guno gwokka nti ekitongole kya Ministry of Trade kyo ngenda kiremerako Honorable Bahati akimanyi era bulungi nnyo nti yakulira amakolero mu state mukimanyi bulungi. So Honorable Bahati goli wange nnyo tuli ffenna tuli mu office emu njatuddire central government tugigatte n'obwakabaka bwa Buganda tubeerenga tuli omuntu ogwo kubanga eno bendera ffenna tugiyeetaaga. Bwe tunaba tugase bendera yaffe okuba ey'omuzinzi tujja kulaga nti ekifaananyi ekyokweyawulayawula buli kaseera kimaze okuvaawo. Ku Russell TV nze Grace Segirinya ne Kyambadde Lawrence Omunyo.